weba lokubanga ocha kumide ku Wiki TV nkujukize kubanga nyinga epesa eryo elimyufu oberenga weyunga ku chano ya feno ona kulwalero omukozi wa Beat Farmer amanyidwa nga Kadima ngona kukolera show eyitibwa Omutabizi ayanjudwa mukyala we mu makaga abazadde beranga omukolo guno gubaddewo lunaku lwaleero. Abakozi ba Beat Farmer abawererako ddala basobodde okubanga bamuwerekerako ku mukolo guno era nga mu bano mubaddemu Amoti Omubalanguzi, mubaddemu Omukunja, Rebecca Jingo n'abalala abawererako ddala. Mwami ono alaza amaanyi olw'ensonga nti atwalidde ddala ebirabo ebiwerera ddala nga bwe mulaba mu bifaananyi ebiyita waawo. Abakulu bano banekaane kanye nga nammwe bwe mulabaawo omukolo gubadde gw'amaanyi ddala era nga we twogerera omukulu Kadima takyanoonya. Mwe mwena awadde bamwegwanyiza omukulu ono takyanoonya. Katubalekere ebifaananyi wabula nga nkujjukiza okubeera nga onyiga epesa eyo erimyufu oberenga osubscribinga ku channel yaffe olw'ensonga nti ffe tujja kuba tukutuusaako amawulire gonna agakwata ku ba celebrities bo. Mubeere bulungi, mweraba.